kwa seme nga tukuwa. Kwa hivyo na Uganda tuwakala vya kari. Uwande china hawe. Uwakala sente. Semo ninya. Uwakala mwade sabato na hawe yasa. Amanya gangi bampita lwega maluwa era nsangibwa mu kitundu kino kya ttamu naye nga nzaalibwa Kigalama maama gye yali mulamu ne taata maama ye Nakingi Nuru aye taata ekamoga Kamata so kati obudde tuli wano abantu mwebuuza kino nakitandika nti era najjawo ekirowoozo so ekirowoozo kyali bwe kigi natandikira okufuna ekirowoozo kino nasooka kukola mmotoka ekisaasa. Ne mmotoka bwe nagikola n'eryoka empa grade neba ya waggulu ne ngamba ekisoboka naye emmotoka eyo saagifunamu birungi yadde lwa nsonga yali bosi wange mu biseera ebyo yagyonoona naye ne musuubiza nti nja kukola ekisinga ekyo kati bwe nagenda mu maaso ne nfuna ekirowoozo ky'ennyonyi ne ngamba olaba nkoze emmotoka n'ennyonyi buli kimu kisoboka kubanza zikkiriza nti buli kimu kisoboka naye mu kukola ennyonyi nasooka ne njikolako sajja mu mawulire lwa nsonga yali yaipapula ate nga ya miti ngira temuli kyamaanyi jasi nakola bukozi fulemu ne ngamba nina okukola ekintu ekitambula ng'ate kibuuka ne ntandika mpola mpola okunoonya capital kuba capital tewali yampa capital natandika mpola mpola ne ntandika okupa